guno gwonna tugenda kusupportinga Bulungibwansi. Tutwala omukisa guno ngendo yeyiso ya Masaka era ngenda kola nagakulembeza abalala okulaba nti eriiso lya Masaka liraga Masaka kyeri buvunaanyizibwa bwaffe okukola enguudo n'emyala. Kampuni ya MTN twakola nayo mukago okutuyambako ku nsonga ze ez'obuyonjo era tukoledde omulimu mulungi tujeebaza. Naye ekisoomooza ekisinga kiri mu bantu baffe, bantu ba Ssaabasajja Kabaka, ebintu by'obuyonjo baabisuula muguluka, tebamanyi kweyonja ku maka gaabwe, afubye okwera enjuyi tamanyi nti kasasiro ate tayina kumusaasanya, bamusuula mu makubo ne bamusuula mu mikutu egyo egitwala amazzi. Abanga bwe tuba tukolaganye ne MTN tusobola okutuuka ku muntu asembayo wansi n'afuna empeereza zaffe nga tumakaasi n'afuna n'empeereza okuva mu MTN. Tutegeera enkola eya Bulungibwansi gye twatandika kakana emyaka esatu emabega, tuzze tukoowoola kampani zonna eziri ebuddu zijje tukole nazo, banki zonna zize, ebitongole by'empuliziganya bingi bize, naye ku luno kampani eno ey'ebyempuliziganya ya MTN yakkiriza okolagana obulungi ne mmeeya naffe okutukwasizaako. N'olwekyo njaga kukubiza bannabuddu mwenna mujje tukolere wamu Bulungibwansi. Bulungibwansi mulanga gwa Ssaabasajja Kabaka. Kitukwasa ensonyi okujja okuyonja mu bitundu bino ebirimu obuliko obuyitirivu, abantu nga bali mu ndabirwamu bwe batulingiza, bannange buli alingiza mujega. Awo nno njagala okubasaba buli ali mu nnyumba baajo jangu tukole Bulungibwansi. Zino companies mikwano gyaffe bazze tukwatirako bukwatizi. Tweyongera okukola awamu naawe, twaweereza intaneti, twongera intaneti ebisale twabikendeeza naye ate ne ku masimu ag'okukuba awamu ja kulaba enteeka gye tusobola okukola nti okukozesa kirabo bando tufuna ebbeeyi nsaamusaamu ebbeeyi esoboka omuntu wa bulijjo. Songa ziva Masaka.